ngenda kwogera the end of Museveni is near. Omanyi ffe ng'Abaganda tugamba nti n'alimu ewagonda atera n'annyuka, era tugamba nti n'azina obulungi ava mu ddiiro. Ffe ng'Abaganda tugamba nti ekita ekitava ku ssengejjero kye kiwankindo. Tobalaba nga ebivumo bibadde bingi ebimuvumiddwa kubanga yalemera ku ssengejjero, naye Katonda agamba nti ekiseera kye kiri kumpi nnyo. Haleluya. Naye nga sinaba kutandika kugenda mu byawandiikibwa bino, katusooke tusabe. Ayi Katonda omulungi ow'ekisa, gwe eyatonda eggulu n'ensi n'ebigirimu, Katonda wa Ibrahim, Isaaka ne Jacobo, gwe Katonda w'amawanga, Mukama Taata, nkusinza nkugulumiza era nkuteeka mu kitiibwa, erinnya lyo liyimusa waggulu ddala nga libunyisa amawanga. Nkutuusa mu buli kanyomero ak'ensi k'oli muntu ate era ne ku buli kitonde. Nkutuusa ku b'amaanyi n'abanafu, abagagga n'abaava, ab'ebitiibwa n'abatali, bakabaka, bakwini, baprince, baprincesses, celebrities bonna ab'omunsi, gavumenti bonna mu nsi, ba leaders bonna mu nsi, bapulezidenti bonna ab'ebitaano, ab'amaanyi, ba Museveni ne famire ye. Mukama bonna mbatuusaako erinnya lyo batye bakankane bavunane bakugulumize. Era erinnya ly'ekitange ndituusa ne ku balabi baffe bonna mu nsi gye bali, balimanye batye bakankane bavuname wansi bakugulumize. Erinnya lyo bakyusa okubajjambula biri baffe bakwani baffe. Mu kifo ky'otukolimira batubulesinga, mu kifo ky'okuggalawo enzigi baziggulengawo, mu kifo ky'otwagaliza okufa batuwagalizenga obuwangaazi, mu kifo ky'otwagaliza failures batwagalizenga success mu linnya lya Yesu. Mukama abantu ffenna munsi tumanye erinnya lyo tutye tukankane tuvuname tukugulumize nga tugamba oli Katonda agwemidde ku Namulondo ekiri yasobola kuja ekitiibwa kyo kyolina kyeka teri yakirabana. Oli Katonda atenkanyankanyizibwa, tewaliko nekintu kisobola okutenkanyakanya nakyo. Oli Katonda agamba kibe ne kiba, bw'oggalawo twabaggulawo, bw'oggulawo twabaggalawo. Omanyi bye tutamanyi, olaba bye tutalaba, owulira bye tutawulira, otuuka gye tutatuuka. Katonda bw'obanga ogambye nti ekiseera kya Museveni kituuse, tewali ajja kiwakanya. Bw'obanga enzigi oziggaddewo era tewali agenda kuziggola mu linnya lya Yesu. Nze kyenva nkuyumusa olw'epulaani z'ennungi z'olina gye tuli. Gwe Katonda amanyi ebyaliwo, ebiriwo ate era n'ebirijja. Nze nkulumiza pulaani z'ennungi z'olina eri obulamu bwaffe era n'ez'olina eri eggwanga Uganda. Nga ngenda okutandika essooni eyo Mukama, mpita amaanyi go n'okubeerawo okwo okumpanguza n'okuwanguza bonna n'okuwanguza Uganda. Mpita obwakabaka bw'obujjo busanye, obwakabaka bwa Setaani obukyankalanya eggwanga n'obukyankalanya abaweereza abo bonna. Era Kitange, mpita obukumi n'obukumi obw'abamalayika okuyingira eggwanga Uganda nga oleeta changes, baprotectinge, bagayidinge, banunule buli kimu ekyetaaga okununulibwa ekyabbibwa ekyawangibwa. Mukama Kitange, okole okwagalako eri eggwanga Uganda mu linnya lya Yesu. Era mpita omwoyo omutuukirivu okujja okunnuŋŋamya mu byonna n'okulungamya buli awuliriza. Onsomese nga nsomesa era otufukeko ffenna amafuta agakwasa ebintu bino, tuleme okwerabira kubanga bangi bawulira ne balabira ne balekaawo, naye omwoyo omutuukirivu gwe tuyambenga otujjukize mu buli kimu kye twawulira kubanga gwe eyatuweebwa ng'omujjukiza. Tusomese, tujjukize ate era otuyambe mu byonna tubeere nga tusobola okuwangula mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Ndenanga munkusabidde. Enkomerero ya Museveni etuuse, oba ayagala oba tayagala, is very near, eri kumpi nnyo nnyo. Effujjo lyazaakola ku bantu, kyekiseera naye
okufa kumukoleko effujjo. Katonda mwene yagenda omwekolirako effujjo. Ye Katonda teyeetaaga kyakulwanyisa omukolako effujjo. Ye Bayibuli egamba nti muwanguzi mu buli lutalo, teyeetaaga kyakulwanyisa okununula abantu be. Bw'onoosoma, I think that's it, with that 1 Samuel chapter, I think 1 Samuel chapter 17. Kamala ogendayo ndabe. Samuel chapter 1 Samuel chapter 17 verse 47, I think. And everyone here will say that the Lord does not need sword or spear to save his people. He is victorious in all battle, and he will put all of you in our power. He is victorious in all battles. Agamba Museveni agenda muteeka mu maanyi gaffe. Byakoze bibadde bingi. Nga ffe tetwesobola kuba tetulina byakulwanyisa. Naye Katonda ye agambye, nze seetaaga byakulwanyisa okununula abantu bange. Seetaaga byakulwanyisa okununula eggwanga Uganda. Agamba nti he is victorious in all battles, and he will put all of you in our power. Bonna abagoberezi ba Museveni, abasirikale be, abasamize be, bonna agenda bateeka mu maanyi gaffe. Kati ffe ngaffe tulina kubeera nga tusitandinze mu kukkiriza, tusooke tulabe Katonda bw'agenda okutukubira omusajja ono amugye mu buyinza, amusigukule mu ggwanga. Kakati kantandike ebyawandikibwa bye nazze okuyigiriza, nkulage engeri ki Museveni Katonda yagenda okumukuba amugyewo. Kubanga agambye endiye eriniya tekyali wala. Haleluya. Endiye eriniya. Bwe tugendako mu book of Thessalonians, ebitabo bino ebimu simanyi binyonyola mu Luganda. Era Oluganda lwosi lumanyi sirusobola lusoma Luzungu lwe lunnyanguyira, enva lusoma Oluzungu. Kati naye bwe tugendako mu book of Thessalonians chapter ey'okubiri verse 8, 2 Thessalonians chapter ey'okubiri verse ey'omunaana egamba etya? Egamba, then the wicked one will be revealed, but when the Lord Jesus comes, he will kill him with the breath from his mouth and destroy him with his dazzling presence. Tagambye nti agenda kukwata bomu, tagambye nti agenda kuleeta nuclear, tagambye nti agenda kuleeta mundu nti oba submarine. Agambe with his dazzling presence, agambe with his breath. Ebyo byokka bimala okuzikiriza Museveni. Jukira we yali amutonda, yamutonda ne kibeera kibumbe kiri awo bwe kityo. Haleluya. Era ye mwennyini najja n'akifuwamu omukka nti kweku, n'akifuwamu omukka wamagufuwamu ne kiryoka kitambula. Kati era Mukama mwennyini yakiteekamu omukka, ye mwennyini yagenda okipakulamu omukka. Haleluya. Museveni assa abantu bangi nga ye alowooza ye nannyini kugaba bulamu, ne bonna basse baatondebwa Katonda. Era Katonda yabawa obulamu mu ngeri y'emu. Museveni yatondebwa Katonda n'amuwa obulamu. Kakati nga naye bw'asse banne naye okufa kwe kuliniya. Haleluya. Takwebalabala. Katugendeko mu book of Daniel 8:25. No, book of Daniel 7:25. Daniel, book of Daniel, Daniel 7:25. You will speak
against the supreme God and oppress God's people. He will try to change their religious laws and festivals, and God's people will be under his power for 3.5 years. Hallelujah. Kati kiki kyetutalaba? Museveni byonna byayogedde n'ayogera ebirwanyisa ekkanisa, abasumba n'abatta ba bishopusi bano bonna betulabye bakabona ba Mukama bakutte natta. Haleluya. Nga buli avaayo okwogera amutta, buli avaayo okwogera amutta. Amala okulaba negambe he will speak against the supreme God and oppress God's people. Abantu ba Katonda buli avaayo n'amukola byayagala, talina kyagala kuwuliriza nga bakimugamba. Haleluya. Nagamba nti God's people will be under his power for 3 years. Emyaka 3 kati mukimanye giweddeko egyo gye mubadde under his power. Hallelujah. For 3 years. Ekiseera kye mubadde mulina okubeera under his power ng'aba controlling, nga abatta nga bakola kyagala. Is now kituuse okubeera nga kiweddeko. Hallelujah. Kamala ogendako mu Daniel 8:25. 8:25 egambye etya nti because he is cunning, he will succeed in his deceitful ways. He will succeed in his deceitful ways. He will be proud of himself and destroy many people without warning. He will even defy the greatest king of all, but he will be the greatest, will be destroyed without the use of any human power. Tulabanga ne Museveni jakoze jajoze mu gwanga. Because wanagamba because he is cunning. Hallelujah. He is cunning ngera bwe tumulaba. He will succeed in his deceitful ways. Donanga byakola ali succeedinga kubanga alina omundu alina ebyokulwanyisa buli kimu kyakola kimwanguyira. N'agamba nti era n'akola buli kyabujozi kyagala. He will be proud of himself and destroy many people nga bwe tumulaba. N'amala okutta abantu ate ne yeewaana. Munanga amala okutta abantu neewaana n'agamba nti mmwe abeeyita mwe ng'Abaganda ngenda kubatta nga bwe mbadde nzija nkikola. Ye mwennyini nga yeewako obujulizi nti yabadde ajatta abantu abo bonna emabega. Okiwulira Mukama akozinga olulimi lwe ne lwogera biki byabadde ajja akola. Ye nga mwennyini yeewaddeko obujulizi nti ngenda kubatta nga bwe mbadde nzija nkikola emabega. Katonda n'alyoka agamba he will be proud of himself and destroy many people without warning. Abo bonna basse abadde amala bawoninga nti ngenda batta. Waliwo Yesu fe Abaganda atuwoninze ne waliwo abantu bangi ng'ajja buzinatta bw'omunyiiza akutta takutyakwagala akutta. Wulira nagamba you will even defy the greatest king of all. Kati greatest king of all wano bwe muteekawo kagundi Yesu ye greatest king of all. Hallelujah. Naye tamutegeera bwodda kuba bakabona ba Katonda n'otandika okubatta Katonda obeera tomutegeera oba naye omutwaliddemu ng'omutta. Haleluya. Wakabona abakubuulira ekituufu abakollectinga n'ogamba nti saagala kumanya temumbuulira tombuulira gasi oyo Katonda oyo ani. You will even bwembanga maze nga nzijeko ne kabaka waffe yenna ne kabaka wennyini ow'eggwanga mulaba kyamukola kubanga yo yeeyita w'amaanyi. He will even that is of n'agamba nti but he will be
destroyed without the use of any human power. It will be destroyed. Hallelujah. Oyo golaba yayinza okuloza nti oba Museveni wo Katonda agambye ye tiyetaaga byakulwanyisa kuyambako, ye mwennyini yagenda okumwekolerako. Hallelujah. Kati kaŋŋende mu Book of Daniel chapter ey'omunaana 23 olina okimanya nti oyo akusinza amaanyi nga yeeyita Katonda olw'okuba akutta ebimundu biki ebyo byalaga asindika n'ebimundu, abalala bashuutingidde makubo, abalala bakonyeseza ebimotoka, abalala batisizza butwa, naye n'agamba it will be destroyed by agambye ate wano and destroyed nagamba but he will be destroyed without the use of any human power. Mumutunulire mujalaba engeri gyagenda okugendamu naye nga yali very close. Hallelujah. 23 egambye etya 8:23 when the end of those kingdoms is near and they have become so wicked that they must be punished. Okiwulira nga endi yaabwe erinnya ne batandika okubeera wicked nga bwe tulaba Museveni bw'ali, naye nga they must be punished, balina okupunishingwa. There will be stubborn vehicles and deceitful king. Nagamba, he will grow strong, but not by his own power. Hallelujah. He will grow strong, but not by his own power. He will cause terrible destruction and be successful in everything he does. He will bring destruction in powerful men and on God's people. Era bwe tubiraba Museveni alina amaanyi amalala agamulimu, agamufugiramu, agamukoleramu. Alese destruction mu ggwanga, alese obuvuyo mu ggwanga buli kimu. Ne wano Bible egamba nti he will be destroyed. But he will be destroyed without the use of any human power. Ng'enkomerero ye etuuse, byonna byonna byakola era ebyo byalina okukola kubanga enkomerero his hand is near. Eri kumpi. Enkomerero yo eri kumpi. Hallelujah. Revelation chapter 20 verse 1 to 3. Let me see. 20 1 to 3. Remember, then I saw and then I saw an angel coming down from heaven, holding in his hand the key of the abyss and a heavy chain. It says the dragon, that ancient serpent, that is the devil or Satan, and he chained him up for 1,000 years. The angel threw him into the abyss, locked it and sealed it, so that he could not deceive the nation anymore until the 1,000 years were over. After that, he must be let loose for a little while. Abagenda okujjako Museveni bagenda kuva from Samora. Katonda agenda kubasindika okuva mu mawanga. Kati bano Katonda agenda kukolera mu bo. Hallelujah. Kubanga no tulaba waliwo bamalayika be yasindika.
tujja kula Katonda agenda kukolera mu bantu naye nga tebagenda kubeera ate mu ggwanga omwo mwennyini. Bano baba agamba neni, I saw angel coming down from heaven holding in his hand the key. Kakati bagenda kujja bamukwate kubanga ono gundi, he said that the dragon Museveni is a real dragon. That ancient serpent Museveni Musota, that is the devil or Satan. Museveni is the devil, is a Satan. Ebikolwa bye byonna byonna tulina Musota, Satan, dragon. Naloka agamba nti and he chained him up for 1,000 years. Hallelujah. Chained him up for 1,000 years. And the angel threw him into the abyss. What is the abyss? Nalyoka musuleyo. Kakati ya ono gye bagenda omusule genda kuba magombe. Nagamba nti locked it. Namagomba jaggalokinga and sealed it. Nagasealinga. So that he could not deceive the nation anymore until 1,000 years were over. Tagenda kuddayo kudimbalimba si kugicankalinya kuddamu bantu okutuuka emyaka egyo gyonna okutuuka nga after that he must be left loose for a little while. Hallelujah. Mulina okukimanya nti agenda kukwatibwa asibibwe ku njegere bamusuule ye magombe gye banaamusuula. Hallelujah. Ate bamuteekeko seal okumakinga sure nti tagenda kuddayo vaayo kutabangula nsi. Atabangudde ensi n'agitabangula. Kakati when wagamba after a while he must lose for after that he must be left loose for a little while. Where nga kujjako nga Yesu azze okulamula ensi okuzuukira nga Yesu azze okununula ensi nga raptureeze we balimuleka kubanga olunaku lw'omusango lujja kuba lutuuse Yesu alamule buli kimu kubanga yagamba n'abafu balizuukira bwe tugenda mu Revelation. Nituddayo ne tusoma chapter ndowooza yabiri bwe tugisoma yonna we manyi tusomere naye byonna sobola bisoma kuba sebiri ku part of this. Kino after a while kina deep meaning endala erina ebyawandiikibwa okukinnyonnyolera so deep naye naddesi preparinze wano. Kakati kaneyogera nga wenadde mbitesitese biyinza okuntawaanya we mbiddayomu ennyo. Kangendeko 12:9 era nkyali mu Revelation. Egamba ekya egamba listen 12 olunyiriri olw'omwenda 12:9 egambye ekya the huge dragon was thrown out, that ancient serpent called the devil or Satan that deceived the whole world. He was thrown down to earth and all his angels with him. Tagenda kusuulibwa yekka wabula n'amajege family y'ab'enganda ze buli ali connected ku ye bagenda bakwata bonna kubanga tetwagala nsi kubeeramu mutabanguko nti oli ajja kujja alina ensigo gye yalekawo bonna bagenda kukwatibwa lumu basuulibweyo wamu naye. Haleluya. Tiwaliko n'omu simanyi balwaboogo simanyi bano bamuhoozi simanyi bano bajeneti simanyi baani bangi amajege mangi naye Katonda alaga nti bonna bagenda kukwatibwa lumu
n'oyo mukama waabwe huge dragon ng'etulidde bannange, dragon ng'esise bantu ng'enywedde musaayi n'ekiseera kituuse. Dragon eyo ekiseera kyayo kituuse okubeera nga esuulibwa mu bunnya obunene, n'abagobezi baayo bonna n'abagikolera, n'abaana baayo n'abazzukulu baayo n'abakoddomi. Aleluya! Eggwanga libeere nga lirimu eddembe. Bwe ngenda mu Revolution 12:10 egamba, then I heard a loud voice in heaven saying, now God's salvation has come. Now God has shown his power as king. Now his Messiah has shown his authority. For the one who stood before our God and accused our brothers and sisters day and night has been thrown out of heaven. Hallelujah. Oh yabaddatta bannayuganda ekiro n'emisana nga ali kututta asse baganda baffe, asse bannyinaffe, asse bazadde baffe, abaana balese bamulekwa, abakyala basigadde bannamwandu, abasajja basigadde bassemwandu. Naye Katonda awulira kyagamba, oyo omubbi abbye ettaka lyaffe. Haleluya! Abbye bannange, omusajja abbye eggwanga. Nzijukira nakoleranga gundi site house nendaba ekizimbe, simanyi banka yo bagiyitanga Greenland. Abakozi abamu ekizimbe ne bakibba ne bakiyiwa, eggwanga libbya abantu. Naye agamba nti oyo, then I heard a loud voice in heaven saying, now God's salvation has come. Hallelujah. Now God has shown his power as king. Now his Messiah has shown his authority. For the one who stood before our God and accused our brothers and sisters day and night has been thrown out of heaven, has been thrown out of Uganda. Tagenda kubeerayo mu Uganda at all. Ebyo byonna byatukoze. Omanyi walwadde na Bible waliwo ekyandikibwa kiri mu Revelation. Katonda yagamba nasirika nensirika. For a very long time nasirika. Simanyi oba nsobola okifuna. Mbadde wakamala okulamba wendi. Nagamba nti a very long time nasirika. Kandi bo banyinza okifuna. Bwe nakifuna nga nkisoma. But you saw Isaiah 42:14 egamba nti God is 42:14 egamba, God says, for a long time I kept silent. I did not answer my people, but now the time to act has come. Hallelujah. The time to act has come. I cry out like a woman in labor. Bwebuto obulumi bwawulira nga z'okunula. Agambe ekiseera kiwanvu babatta, babakola ebibi bingi n'ensirika nembanga atalaba ki kye babakola. Naye nagamba kati ekiseera kituuse, nzije nkole ki? Mbanunule, mbajjeko dragon eyo. Nagamba obulumi bwawuliranga ajja bulinga omukazi ali mu labor ward nga akaaba okuzaala omwana. Bwe bulumi Katonda wajjiramu kugamba, which means tekikyasoboka. You cannot hold it any longer. Omukyala nga atuusizza okuzaala ne bw'okola otya tosobola kumuziiza. Obwo obulumi kabuwulira n'akaba, ekiddako kiba kyakusindika. Katonda bw'abanga awulira obulumi obwo naga nti nzija ng'omukyala oyo ali mu labor. Haleluya. Kiwedde. Ffe tetuba twongera okumukaabirira nga tetukola ki? Tetusirise. Kamala okulabayo ekirala kye nandyongeddeko.
Mukama bw'abanzikiriza nkifuna ebimu kati birina bijja buzi wadde saabitaleona ne mbyongerezaako amala okulaba bwe bankifunaana noka nolaba kiri muki bwe naaba nkirabye ngenda kibawa kakati era wano waliwo wano ekigamba mu Isaiah 62 egamba I will speak out to encourage Jerusalem. I will not be silent until she is salved, and her victory shines like a torch in the night. Katonda tagenda kusirika. Hallelujah. Ekiseera kikyo kino kituuse to speak out. Okutuusa ng'eggwanga Uganda linunuliddwa era obuwanguzi bwayo bubeerenga bwakanaayakana nga tooki mu ekiro bweyaka. Haleluya. Nga waliwo ekirala kye mbadde nnoonya ate ningwa ku kino. Eggwanga Uganda Katonda tagenda kusirika okutuusa nga alinunudde era obununuzi nga n'obuwanguzi bwakanaayakana nga tooki mu nzikiza. Kamala okulaba waliwo ekirala kye mbadde nnoonya naye kyesinaba wano laba kuba nadde sikirabye saakitaddewo naye bwe kizze nenjagala okisaba naye bwe kiba kikyambuze kinajja oluvannyuma nenkola ki nenkiteekawo naye nsobola okweyongerayo nebyawandiika bye nabadde nteeseteese. Yeah, kyekino kye mbadde nnoonya amaze nenkigwako wano kiri mu Isaiah 63 from verse 3 gamba The Lord answers me, I have trampled the nations like grapes, and no one came to help me. I trampled them in my anger, and their blood has stained all my clothing. I decided that the time to save my people had come. It was time to punish their enemies. I was amazed when I looked and saw that there was no one to help me. But my anger made me strong, and I won the victory myself. In my anger, I trampled whole nations and shattered them. I poured out the fire blood on the ground. Hallelujah. Yagamba tewaliko n'omu yatunula n'atunula bw'ati nga tewaliko n'omu nti ajja amuyambe naye obusungu bwe ne bukola ki ne bukikola. Nagamba I decided that the time to save my people had come. Ekiseera ekyokununula abantu be ekyokununula Uganda kikoze eki. It was time to punish their enemies. Temulowooza nti genda nakyo balina okupanishingibwa bonna. Ekiseera nga kituuse Katonda okubanunula lwe mugenda olaba nga omusajja ono apanishingibwa naye nga ye endi ye etuuse Katonda ayogedde wano. Haleluya. Nagamba nti no, I was amazed when I looked and I saw that there was no one to help me, but my anger made it. Katonda tiyetaga muntu muyambako okutuwa obuwanguzi okukyusa Uganda okugjawo dragon erikutta abantu. Katonda teyetaga buwanguzi atujjeko ettaka lyaffe akyuse olulimi lwaffe kubanga tuli Baganda.
oba tuteekeko olulwanya ffe tetujja kubeera abanyarwanda no way. Ate kyekyokugenda nti ogenda kukyusa simanyi olulimi lwaffe tekijja kujjawo Oluganda. Oluganda lubaddewo emyaka n'emyaka, Uganda ebaddewo emyaka n'emyaka. Bw'oba toyagala Luganda kwati ekkubo ddeewamu kubanga oli mugwira. Abagwira Katonda atukkiriza okusenza abagwira. Nate bwe mweyisa obubi punishment ejja kubajjako. Kati gwe omugwira eyajja obuzi otandika otya okugamba nti ate kati eggwanga liri olifula ekyoyagala. Tolabanga yo bastards, tolabanga yo out of your mind, tolabanga ebibonerezo obeera obyeteekako wekka. Gojja olwanyisa eggwanga abaakusenza obusenza. Golaba nti obwongo bwo bukyakola. Ossa abantu notta abantu. Ddala yowa Satan, yowa a dragon. Kati kangendeko ndoza kandabe Daniel 7 malokulaba 7:22. Daniel 7:22. Daniel igamba nti then the one who had been living forever came and pronounced judgment in favor of the people of the supreme God. The time had arrived for God, his people, to receive royal power. Hallelujah. Katonda mwenyini yagenda okujja and pronouncing a judgment in favor. Nagamba nti of the people of supreme God. The time had arrived for God's people to receive royal power. But now the time kino oli obuyinza bumuvuddeko, amaanyi gamuva Katonda gamujjako, kati mwe muga receiving. Hallelujah. Muga receiving. Obuyinza bumujjibwako, buli kimu kimujjibwako. Katonda abaddiza obuyinza bwammwe, abaddiza buli kimu omusajja kye yabatwalako. Hallelujah. Abantu ba Katonda buli kimu kikomawo gye muli. Kamalo laba revolution eno for gamba kakati kansombewo ne revolution chapter eya 2 verse 4 egamba nti then I saw thrones, and those who sat on them were given the power to judge. I also saw the souls of those who had been executed because they had pronounced the truth that Jesus received and the word of God. They had not worshipped the beast or its image. Leka nkwate wano. Abantu bano besomako wano beba abantu abaganye okwata ssente za Museveni okubeera ku ludda lwe, okutta abantu, okukola ebikolobero. Tulabanga abantu abatta abantu bannaabwe. Abantu bonna be batta, si Museveni yagenda ku site n'abatta, naye alina baabwe ssente ne batuukayo ne bakola omulimu ogwo. Kakati yena agamba nti bano abataakikola, abatakkiriza, abaagala nti ffe tetugenda kwegattako, ne bayimukalaga ne boogera ekituufu nti kimala. Haleluya. Bano Bayibuli beeyogerako nga bwe tulaba bano bwe baagaana ebikola ki ne boogera ekituufu. They had not worshipped the beast or its image.
ne batamukiriza ne batabyogera ne batakola nga bw'ayagala okukola ne batamukiririzaamu n'abakwata n'abatta n'agamba oh had they received the mark of the beast on their foreheads their on their heads they come to life and ruled as king with Christ for thousands years. Okiwulira mwabaganye abantu bamwe ne babatta abantu bamwe ne bayibirirawo ne bagamba ffe tuzemedde ku kituufu ne babatta abaana bangi bannamwandu kati abaana b'abantu abo bagenda fuga bagenda kulaba essanyu mu ggwanga. Haleluya. Ogamba they come to life to rule and ruled as king with Christ for 1,000 years. Kasita abantu abo balekawo abaana balekawo biki kati abaana baabwe bagenda okufuga. Haleluya. Museveni lugenda kubeera lufumo ne famire eyo. Tuyingire mu kusaba n'okwongera okukabirira Katonda aleme okudireyinga ayanguweko ng'eriiso bwe litemya naye bw'aba ayanguwako okutugirawo ekyambika okutugirawo shafa nti omusoto ogutubojja buli kadde nga gulidde baana baffe nga gulidde banyinaffe bagulidde. Katonda twanguyizeeko tukusaba Mukama Kitange todireyinga wadde releasing malayika z'okuva mu stowa gye ziri. Tukooye omusaayi oguyiika, tukooye baganda baffe banyinaffe abatuwa, tukooye amataka kwe batusengula properties zaffe ze bakola ki ze babbye. Tukooye okulaba abantu abafa obutwa abafa enjala abaana baffe tebasoma. Mukama nkuyita yanguwako nkujja ku byonna byoliko sigwe wasuubiza nti olireka y'amawanga ku lwaffe. Nange Katonda nkuyita leka y'amawanga lwa Uganda, leka y'amawanga ku lw'abantu abafa enjala, leka y'amawanga ku lw'abantu abattibwa n'obutwa, leka y'amawanga ku lw'abo be batadde ku lukalala nti be baddako robo sinderebo yamakasha taraba yamasokorobo yamanziterebo nsazamu olukalala olwo lwonna lwe bataddeko bwe bagenda okuzzaako lwe bagenda okuwa obutwa olibo sindala yamaseekero gw'omuzimu nguwamba ngusooka njogereza omuliro ngutematema ngwasaayasa ng'otya omuliro mu linnya erya Yesu kyawandiikibwa nti oyo yenna yesitaza omwana omutaateekewemu ejjinja eddala embulaga asulibwe mu nnyanja ati asulibwe mu nnyanja naawe dragoni gwe shafa nti gwe devil satan nkuwamba n'emizimu gyo n'emisambwa gyo n'amayembe go n'abasomuze bo n'abagobe go mbaseeramu ejjinja eddene embulago mbasuula mu nnyanja mubbireyo mu linnya lya Yesu temugenda kuddayo kulabika era mwenna ababbi eggwanga lyaffe mbawamba mu linnya lya Yesu mbaseerako njegereza onayo mbaggalira mu makomera ag'omuliro mpita obukumi n'obukumi bw'amalayika muyingire ennyumba z'abantu abo muggyeyo ebyaffe byonna yabyo muggyeyo eby'abannayuganda mataka gaabwe buli kimu ekyabwe kye baabatwalako buli kimu bw'omubbi tukusuuza buli kimu ogenda enkomerero yo eri kumpi ne tolina kyaffe kyogenda nakyo byonna tubikusuuza ribo sitara ndereba okoroba osindaraba n'abaana bo tubikobasuuza n'abazzukulu bo tugaana okulaba wadde n'omukululo gwonna tugugaana okudda okugulaba mu ggwanga Uganda kiyitibwa any point of contact nga kyammwe nakyo tukikuumako omuliro amasawo gammwe bye mwateekawo ebibasibye mu bukulembeze ndereba okayamanze ndereba mbidestroyinga n'omuliro agooto gonna kwe mufugidde eggwanga mpita enkuba ey'omuliro egatonya mpita amataba g'omuliro okuva omugulwa bifrodinga obwakabaka bwammwe buyitira obwakabaka Katonda bujja ku nsi buzikirize byonna endagaano zemwakola nga n'emizimu n'emisambwa ne Setaani nga muyingira eggwanga Uganda ezo zonzimenyaamenya n'endagaano y'omusaayi gwa Yesu ne saddaaka zonna zemuzimuwera eggwanga muliremeremu mulibe zinafuya n'omusaayi gwa Yesu libo nzandaranderebo mbasigukula mu ggwanga Uganda mbazaayo emagombe mbazaayo ewamwe temujja kulitwala temujja libo nzinderebo okwagala kwamwe kusazamu kubanga kyawandiikibwa only God is will be done nange ngano okwagala kwa government ya NRM
okutuukirira nkusazaamu era nkwokya omuliro ne gye mubiteeseza nze leebo yamamba baraba Katonda tabula ennimi zaabwe eyo ne batuula ne bateeseza eggwanga Uganda okulibba okulinyaga odukyusa simanyi waliwo amannya malala oriboka yamanzeterebo tabula ennimi zaabwe bongera bemukwatagana boboka bekube na bokka eminaala gyabwe gye bazimba ekitango ogisula gireme okuggwa teriyo omunaala gwe muzimba ku ggwanga Uganda gugenda kugwa gyonna Rebo nzeterebo kari yamasekebo manzeterebo korobo yamasaka bababa nzeterebo yamasherebo korobo sinderebo mashaka baba Mosikerebo ya maserebo sikebo bori bositaraba ya mashekerebo manzekerebo ya masara baba bito obusungu bwa Katonda okubeera omuliro gwa kakumitwe gyamwe ribo ya manzeterebo mukoze ebintu naye namwe kyekiseera obusungu bwa Katonda bugolokoke bubazize bubazikirize nga bubadistroyinga Sodoma ne Gomora buzikirize emirimu gyamwe kubanga Yesu wagamba wajja okwonoona emirimu gy'omubi n'abaana bonna gye bakoze Zanderebo nkuito jono yonone namufuga nebya kizikiza je bateke gwanga Uganda nzekerebo ya mashatara baba ruboka ya maseterebo nkuita yesobide yitaye gwanga ya magombe yitaye gwanga ya munsozi yitaye gwanga ya munyanja roboka ya nzerebo kubanga wagamba wajjo kuita ebo nabo abatekebwa mu bife bya kizikiza je baalizika nizukizeyo ngabo waitaro Yesu Lazarus magombe ne Uganda gite magombe giyiteyona munyanja gye baagiteeka gwe Katonda akazinyanja n'ozifula amalungu zonna zikaze zifuuka eddungu Mukama wagamba mu Amos nti olikola ki Book of Amos ekyawandiikibwa kyagamba nti Katonda olikola ki tuli damu ne tuzimba kamale okukebera Book of Amos nfindikire ne Book of Amos Katonda nga musaba okuzimba eggwanga lyaffe obupya alize obujja aliddemu tugamba arenewinge eggwanga Uganda mu linnya lya Mukama waffe Yesu Mukama nkuyita ojje arenewinge eggwanga lyaffe Uganda Book of Amos kamalo kujinoonya weri Book of Amos chapter Osea kulaba okay Book of Amos kansomeko era nfundikire ne Book of Amos nawe ogende mu maaso n'okusabira eggwanga lyo Uganda tuyisinga tunayimirira nitulwana Katonda agenda kuyimuka atuyambe kubanga yasuubiza alireka Katonda tasobola kutuvaamu tasobola kutulekawo nga yayogedde haleluya singa mpozi naffe tubanga tetwetuddeko bwetuzi nkyanonya wanikyawandiikibwa kyenjagala nkisome nsembe n'ekyo tulaba wekiri okay kankisome nsembe n'ekyo Book of Amos that Amos let me see Wulira kyegamba egamba nti the day are coming, says the Lord, when corn will grow faster than it can be harvested, and the grapes will grow faster than the wine can be made. The mountain will drip with the sweet wine, and the hills will flow with it. I'll bring my people back to their land. Hallelujah. They will rebuild their ruined cities and live there. They will plant vineyard and drink the wine they planted the garden and eat what they grow. Hallelujah. I'll bring my people back to their land.
abali luddawo abasaasaanya olw'embeera olw'obwavu obutafiibwako ne tugenda nze ndi eno ku mawanga gye nkulidde navaayo waffe ndikyali mwana muto nkaddiridde eno abalala bali eri abalala bali eno naye Katonda agamba ffenna atukuŋŋaanya atukomyawo mu ggwanga lyaffe n'agamba nti they will rebuild their ruined cities and live there. Ebyo Museveni byayonoonye tugenda kuddamu tubizimbe era tubeereyo mu ggwanga lyaffe. Haleluya. Eggwanga lyaffe lyali lirungi omusajja alyonoonye naye Katonda agamba they will build mugenda kulibuild tugenda kulibuildinga iddewo okubeera nga bwe lyali. Nagamba they will plant vineyards and drink the wine. Buli kimu kye mugenda okukola kijja kuba nga mukyeyagaliramu nga bw'okifunamu nga bwe kimu Katonda lyerina eggwanga Uganda lyaleeta kati. They will plant gardens and eat what they grow. So si kumenyeka ate ne babibabbako ne babibanyako nga Museveni wadde akola. Haleluya. Agamba mugende ebyo bye mukolerera bye muzimbye bye mukola ki mugenda kubyerira nga n'essanyu lingi. Haleluya. I will plant my people on the land I gave them and they will not be pulled up again. The Lord your God has spoken. Kakadamu and closing agamba I will plant my people on the land I gave them and they will not be pulled up again. The Lord your God has spoken. Katonda kyazimba mu ggwanga omwo kyagenda okuteekawo ekipya nga akomezaawo eggwanga lyaffe tewaliko n'omwe agenda kukyemwolerako. Tetugenda kuddayo kutulugunyizibwa kuttibwa ekyo tekiriyo. Haleluya. Tuyinza n'okuyiga tewali mugwira addayo okukola ki kujja kutulimba okuddayo okuwa omuntu obwa pulezidenti alina kusooka kumala kulanya n'atulaga ebijja by'abajjajja be 6 mu Uganda. Tetuddayo kuwaayo ggwanga lyaffe nga bajjajja baffe bwe baakikola. Tetugenda kuddayo kusiguukululwa. Bayibuli ekyogedde kati mu butaddayo kusiguukulwa naye naffe tulina okubeera abeegendereza. Abaganda mulina olugero olugamba Abaganda tulina olugero olugamba nti lubaala embeera nga n'embiro kwotadde. Ate naffe no mu Bayibuli tulina olugero ekyandikibwa kiri mu James kigamba faith without action is dead. Temuve eri muleete bisusunku muleete bipapula muleete biyinja muleete buli kye mwagala muwe obukulembeze. Kati ng'ekipapula kya Museveni kimwaleeta mulaba gye kibakomeza. Ku luno mukakase bwe muba muleeta omukulembeze nga tuleeta omukulembeze alina kulanya. Bajjajja be 6 zino kutulimba ndi Munyankole ne mumulwanira ne mumuwa obukulembeze. Ndi simanyi ndi Mukiga bona Abanyarwanda ne bajja ne bajula eggwanga ne batwefunira. Naye eggwanga bajjajjaffe baaliwaayo bakitaffe taata wange teyalimu. Nze taata wange tawagirangako Museveni. Nali mwana muto ne Museveni n'amusindikira abantu. Busimanya amuwe ssente abeere ono ku ludda lwe. Taata wange yagamba nno nze siwagira Munyarwanda. Obusente bwabwe ne babutwala. Mmwe bantu mmwe ggwanga lyammwe mwalitundayo olw'obusente. Kati muli kuwoloma. Babawa obusente ne mubulya. Nguzi. Omukulembeze omutuufu talina kuwaayo ssente. Abantu balina omulonda nga kiva ku ntobo ya mutima gwabwe. Tobranding abantu na ssente. Owange yabigaana. Taata owange yali wa mazima tebamulimba ebyo tojja na buninkiniibwo nti omubungule. Yayogera kaate nanga nti nze no saagala ssente zammwe. Sisobola Munyarwanda kumuwa kufuga. Tiyamuwaako. Naye bakitaffe
bajjajjaffe be baava mu ggwanga lyaffe naye twebaza katonda wa Ibulayimu Isaaka ne Yakobo nti ate lufe ab'omulembe guno katonda atuzibudde amaaso atuwadde amagezi okumanya n'okutegeera. Mukama nkusaba abaana twongere okumanya n'okutegeera ng'eki gye tusobola okulwanirangamu eggwanga lyaffe. Eggwanga lyaffe kintu kikulu nnyo wadde tubeera eno naye emitima gyaffe gibeera eyo. Tubeera eno tumazemu ebbanga ddene n'abaana baffe gye tubazaalidde bakuze naye sitiiru oba owulira nga olina gye wava era ogamba eri ewaffe wadde wano oli mutuuze obeera omutima gukyagamba eri ewaffe. Ne wotuula kuno webako emyaka n'emyaka oba okyalowooza eri ewaffe ng'oyagala okwata ekkubo ddeyo ewammwe wabeera kulera nze neewuunya abo abanyarwanda abalemedde kubulemeze nga balinga ebatalina waabwe. Mukwate ekkubo muddeyo ewammwe kye tubalabiriddeko kimala. Lwaki mulinda okumala okubatwalira mu keesi